John Vian Lutaya akulira okupima ettaka n'okupunta okuva mu ministry y'ebyettaka Ntebe olwaleero yawadde obujulizi mu maaso g'omulamuzi Catherine Bamugemerere bwe babadde bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza okuzuula obuzibu ku ttaka erikayanirwa Penina Kalenge ne Stanley Lwange erisangibwa e Namavundo e Kasangati mu disitulikiti ey'e Wakiso. Lutaya asinzidde mu kakiiko n'ategeeza ng'ebyapa ebisinga mu ggwanga bwe biri ebijingirira n'akubiriza buli alina ekyapa okukikebeza okuzuula obutuufu bwakyo. But then you find somebody has the paper, another somebody has possession. So this bundling of rights over a same piece of land is a big problem. Maybe we should invoke the land fund so that the people with the papers are really bought off, so that once you are somewhere, you are somewhere. Kino kyenyamiza omulamuzi Bamugemerere era n'ategeeza nga Lutaya bw'atalina kubeera mu kifo ekyo kubanga ye kazaala bulwa ow'emivuyo gino gyonna. Mr. Lutaya, really how I can feel comfortable that you should be part of this mess. I think someone should clean up your mess. Someone else. But yes, definitely we'll look for officers and we hope your department will help us find some and we rectify what has gone wrong. Onadiridde Muzeeyi Myers Bisase Kisosonkole omu ku bannannyini ttaka erikayanirwa eriwazaayika ebine yabadde mu kakiiko olunaku olw'eggulo n'abaako byakannyonnyola ng'ayagala okuddamu okupunta ettaka lino kukolebwe buli yaligulako nga lirinako ekyapa amanye waagwa. Ono era kati ali mu bweraliikirivu oluvannyuma lw'akakiiko olunaku olw'eggulo okukwata ne kaggalira abaana be okuli ku Plian Bisase ne Daniel Nsubuga saako mukoddomi waabwe Eric Kagere nga bano bakyakuumibwa ku poliisi ewandegeya. Nsaba Oweekitiibwa Pulezidenti abaana bange tebalina musango bamperekeddeko obuwerekezi nange nabadde muntu muwombeefu okugenda gye bampise njagala abaana bange babate. Abooluganda n'emikwano beemulugunyisa akakiiko kano olw'okukwata bannaabwe era ne bakubira Pulezidenti Museveni omulanga ayingire mu nsonga z'ettaka lino. Baba bawerekedde muzeeyi ogenda okuwa obujulizi ate ne babakwata nga basuspect abatalina musango. Kati awo kyesitegeera nti musango ki gwe bazizza kiki baakoze okubasiba kuba bawerekedde muzeeyi. Muzeeyi yalina emyaka 78. Tusaba akakiiko konna beekube mu mutima balabe nga abantu baffe bateebwa bavaayo. Ssenfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.